ono la kunzulu ne bisolo byennyini nti town ya jule ebisolo nayo byonona bichafuwaza byonna ebibireta okulala naye mu kazi akazimbe wantu ewakyamu sele singa je tuita okutale na je tuita mbeda mbuga wakati ngapo makubo naka tifeba tuteke bali ngomu dali zongo nesi ngatu walikukubo kuzana atambula nite tuinawe tukuzana atambula wansi mkatale ke wansi wate wali wakazimba nti wala amasu abaguzi tebaso abafu na kuwa veganya yo genda yeri wansi wala techira la wachafunga neto jibazi bazi imbayo tizikola una walabika bubi vula vanga vavayo basembere wano eringa walibali basembere amalobo zigano gegaba degava mbasuza babele Rakai ngabe unyezi mba ya kataleka gavumenti akataba wa mirembe nga chino chechibale meso kakoleramu sentebe wabasubuze Rakai elia zali wakulira atubuli denti bali bakoze bulungi okubazimbira akatale na yente kateka nechifowe kazi imbiwa wali wachamu ngaba sababa bawe omukiso okubazimbira akatale akalala mchifowe basobola okolera obulungi emirimu nga yegombye ekintu nasobola okukigula naye akatale kakafakai Rakai bakateeka bbali subuzi baffe busanze okunyigirizibwa okw'amaanyi nti ebintu bye bateekayo tibitambula tibatunda era nti kituzza emabega ne baana baffe okubanga tebakyeyongerayo ku bigambo by'emisomo ate neero nizennyini nizibanga zituli mu bulago kubanga akatale mwe tujja ekyokulya n'ekyokunywa tusaba gavumenti eyongere okutuya obuyambi n'okututeera wa amagezi gonna kulaba nga akatale kano gye bakazimba bakatula ssente za gavumenti nyingi ne ssente zatuula titwakaganyulwamu era tukuba omulanga tukubira gavumenti eyongere okututeerako plan etujje emmanju eno mu katale okulanga etuteeka ku kkubo Kansala akiikirira Town Council ye Rakai ku lukiiko lwa District Saddam Kigundu anenyeza abatwala ebyekikugu n'abakulembeze abaliwo mu kiseera ekyo okumala gakola ekintu ekigasa abantu kyokka nga tebasoose kubeebuuzaako nti kuba abantu bandibawadde ebirowoozo byabwe ku kifaananyi ky'akatale ke bandyagadde okukoleramu. Tuddira akatale akateeke wansi eyo yali alowoozezza bulungi. Nebo yalowooza obulungi ate gavumenti n'ereeta embeera ng'essaawa zino ssente zisoloozebwa nga trading license ssente ziva musolo ate zisooka kudda mu central ziryoke zidde kati tubeera n'obukyafu obuyitiridde nga ne bw'okowoolaani talina wakuyambira akugamba ssente tezinnadda kuba bwe ziva ku central zidda ku district ate district n'eryoka ezireleezinga ne zidda ku town council n'esobola okuimplementinga ebintu ng'ebyo tusaba gavumenti erowoozenga okwebuuza ku bantu nga tebannabaako bintu bye bakola mu ngeri y'emu ne mmeeya wa town council eno male butaleeba anenyeza abaakola pulaani y'ekifo kino okuzimbibwamu akatale nti baakola mu ngeri nkyamu wabula naawe abatuuza essuubi nti baakusaka ensimbi endala okubazimbira akatale akapya mu kifo ekirungi ekinaabasobozesa okukola ensimbi toyinza kuddira onoozimba akatale ako okuva yaadi anamutaano okuva ku luguudo kati omuntu omututte mu ttale ani gw'osobola okuwulirayo ebintu bye so nzeera ekyo ŋŋamba nti was a poor planning kyenjagala ku budde buno tukyuse mu bukulembeze bwange tulabe nga yokavaayo nga kadde wala abantu bona ebatuukira tukitegedde nti avunaanyizibwa ku kuteekerateekera town council ye Rakai muyite physical planner Carol Namukasa ali mu luwummula oluvannyuma lw'okuzaala kyokka bwe tumufunye ku lukomo lwa ssimu n'ategeeza nti bw'anadda mu ofiisi agenda kutuula ne bakama be balabe kye banaakolera abasuubuzi Physical development, we're not going to take a cut. We're going to take a cut.